Okay, tubaniza ku Channel 21 Originals. Amanya gange nze Marietta. Tuba tuyingiddewo na mawulire agochane. Esawa zinonga sina babulira mawulire chige tugenda batu sako na kurairo. Remember to subscribe on our YouTube channel. Like, follow and share. Tulina omugenyi waffe olunaku olwaleero. Omugenyi waffe ono yasinze trendinga ku social media era ng'omugenyi waffe olunaku olwaleero ye Brown Sugar. Bizze bimwogerako nti mulalu ebirala bagamba nti yayawukana owa Sipapa kakati agenda bba atunnyonnyola biki ebiriwo. Sugar, Brown Sugar muyimbi, mukyala muyimbi. Amannya gamatufu gwani? Amannya gange bampita Evelyn Ndagire Nakalema na solo. Kakati abantu baagala okumanya oyingira otya music? Music kuva ku somero nali mukyala muyimbi ng'era nzaakulira kwaya yaffe. Yeah. Kakati wakuma mukyala kumeka? Nasomera nno ddala ebitabo byombi weza. I have a diploma in fashion and design. I have a degree in still fashion and design. And I have a certificate. Empaka z'okuyimba naziyingiranga nsomera twavanga ku somero. Naye okutandika okuyimba ninga nti katika nnyimbe y'oluyimba nabitandika mmaliriza buli kimu. Wasomera ku masomero ki? Secondary. Gali ga mukyalo nnyo. Then fashion and design nabisomera ku YMCA. Sugar jatya mu music akwatagana tya ne Sipapa. Okuyimba yali talenti yange kuva ku somero. Nengenda ku competitions ez'enjawulo Icon eya Mariam Ndagire. Nengenda rated next. Nengenda ku auditions za New Eagles. Yonanga mpitamu. So awo natandikira entandika okuyimba bwentu. Era olimba lwange olwasooka nalukola ne Dr. T. Nga nyimba demo just. Checha dakao. Ekyaddakaawo kuba Mariam Ndagire yantwale wa Dr. T nga tuvudde olwo mpaka za Icon. I was among the top 10. Kati ewa Dr. T basically nali sigenzeyo kubeera muyimbi we, naye bali bangezesa kulaba like my capability nsobola okuyimba oba nedda, era nenyimba demos kubanga gye natandikira ye yandaga like obusobozi nti osobola okuyimba. Mulimu Hajaru na Mbiru, Mwami Geoffrey Utaya ne Mama Irene na Matovu. Ali awo mweze mpaka ate munaye we nalabira Sipapa. Ekiuza kyange ekyalibaze kiddako. Lwaki tuba continuinga ne New Eagles? Mune, anti kati twali tuyimba ng'olwedde waliyo abali eno webati abatwesunze. Oli agamba aho oyayimba, aho oyayimba, oyo nza mutwala. So gambe maze kulaba Sipapa kyekyaddako. Ekyaddako of course bwe ndaba nti nina obusobozi kobulungi nakyegomba ngaga ekiwala kirayika bulungi bwoba kitaddemu ssente zo tekirwawo kola ki yeah kyeyabeesingako ye it means he had two intentions ekiwala ekirabika obulungi n'ekiwala ekiyimbi yeah kati saamanya nze ku byombi ayagala ate munaye bwe yamala ndowooza ndoza ate we twamala okujja kugwa ennyo mu mukwano nga tuli mukwano omuzibu yandabamu ebisinga ku music ndowooza n'erinnya ne balinzijjako ne bantuma Brown Sugar gw'olowooza kyali ki era yannyambako nnyo abantu okummanya naye ambeereddewo abantu okummanya ne bamanya nti ono ye Brown Sugar kubanga ye yamakinga Brown Sugar era ye yamakinga eri erinnya ayinza okuba teyamakinga Brown Sugar ng'omuyimbi atutumuse naye yamakinga eri erinnya era yankolera Halo nankolera Maria. Sipapa yali manejawo? Sijja gamba nti yali maneja wange naye nga yali mwami wange ya yali mwami wange kubanga abantu bamanyidde nnyo wako okusinga mu music amanya luvannyuma nti ayina abaki abakyala naye tekyankanga oba tekyandeetera kumukyawa kuba olwedde twali tugenze wala ng'ate omwami wange naye mwagala. Kakati twagala okumanya okyalina Sipapa mukyakwatagana oba nkolaganya ki eriwo gwe ne Sipapa? Kati sirina nkolagana yonna, enkolagana gye nalina ne Sipapa yaggwawo era nga nkyogera mu kamera nkakasa abantu mwenna abali eyo n'abawagizi bange mwenna abali eyo
sirina nkolagana na Sipapa ate era tetuliddamu kuba na nkolagana na Sipapa. Siriddamu. Ebigambo bye wajjakawo maaso n'oyogera nti wawo embuto ze wajjamu eza Sipapa yakusikiriza oba yakusindiikiriza. Nikati wandi nsanze ndi lubuto. Kuba nze njagala abaana, ndi mukyala ayagala ennyo abaana. Ky'ova olaba n'ebigambo byogerwa nti oyo naalongo bikibiki nze nkwata ani waba mwana wo. Ne ntambula nakyo kati bw'ombuuza eshuga oyo mwana wo nkugambe wange. Amafi bakukozesa. Ekisookera ddala yayimirira n'agamba ye mafia. Ompulira. Kati bw'abanga yayimirira n'agamba nti ye mafia. Nze atali mafia. By the way, Sipapa alekerawo okuteeka ensonga za famire ne yeefuula mbu bamafiya olw'okuba yagala abantu omukwatibwa ekisa. Nze sirina mafiya nkozesa nkyogera ntya Katonda. Sirina nze atali ku I don't have any opposition or babiyita bati simanyi naye babiyita sirina kintu kyo nze atalondanga nako. Mbwe sima bamafiya gavumenti. Sibimanyi mukwano. Katonda ye mujulizi wange. Sirina mafia n'omu ankozesa za zambu mafia tesimanya biki. Mpozi nga gwe mafia. Kubanga you know what you're capable of doing. Kakati ebijja byogerwa. Sipapa ayina maka. Nze sigala bangako kuba nange bangobye mu nnyumba ez'enjawulo. Kigeza tayina maka. Sinedda mukwano. Nga sirimbye nga Katonda andaba. Kulakula mulimu ki? Ekyo kibuuzo kyandigenze eriye. Nze nako otambulira mu nsobi z'abantu abalala. Kati saagala nnyo njogere ku mulimu golwedde mbanga ali mu nsobi z'abalala. Kati ekyo kibuuzo, ssebo Sipapa taata, tubadde tusaba otubuulireko okola mulimu ki? Ajja kikuddamu, kasa nkituusiza. Ekyo sigenda kitangaaza kubanga yayimirira n'agamba tagenda sasula mabanja gonna. Kati omusajja omukulu bw'obanga gwe wali amabanja n'oga togenda gasasula olw'okuba mu ekyayi. Awo mba sikubalira mu basajja. Omanyi eriyo abalenzi n'abasajja. Kati we yakyogera namanya nti mulenzi. Era ndi mu kutoba mpola mpola. Noyina management empya. Mwezi kuwaize. Omanya nti tobyawudde Sipapa yali amanaginga ewaka ne music. Kati ombuuza management kyeyo. Mu music so far right now nina mzira kisa. Yampa album zizona ze njagala. Mu music oyagala kuba ngani wano mu Uganda? Sijja kwegeraageranya ku muntu yenna kuba simanyi Katonda wagenda kuntuusa. Katonda yayina like God has perfect plans for us. Yalina ebyomumaaso byange. Kati sijja kugamba njagala kuba ng'ono. Nasoko tuweyo akapira mwaka akayimba. Ente botogiwa biwata ne mukuzaala era takuwa na mata kaba mukyala botomulabirira mu maka naye kivaamu era takuwa musika. Ente botogiwa biwata rero nze nkyali muto tonkadiya kati nsaba nyeyafumbirwa nga ne waffe navaayo na omugaso kuba omukyala wotomulabira tajja kuwa musika. Kakati vidiyo yadde. Evidiyo sofa yawedde muzira kisali mukunkolera buli kimu. Nga we kirina okubeera. Video yawedde era nga this week egenda kuba efuluma. Naye kye nsinga okusaba abantu buwagizi bwammwe. Nga ye mumbereddewo okuva emabega, nga ye munjagadde okuva emabega. Bambi mweyongere okunjagala. Nga nnyo kuba mmanyi nti amaanyi gali mu bantu. Amaanyi gali mu bantu and I need you. Mbeetaaga bambi. Soba nfukamire kubanga ekituufu mbeetaaga. Bambi nsaba mumpagire. Mbegayiridde abawagizi mwenna abali eyo abamanyi Brown Sugar n'abatamumanyi nsaba mumpagire. Bambi mumpagire. Kyekyo. Sipapa yavaayo n'agamba nti oli muguwa ddalu. Kituufu oli muguwa ddalu? Oba ye mulalu. Kubanga eriyo ku byombuuzizza byonna ninawe nkubye ekitege. Kati kitegeeza siri mulalu. Omanyi eriyo omuntu okuvaayo nga yeewolereza. Olw'okuba oyina byoyogedde binza omusula mu buzibu. Tosibangako muntu bulalu. Lw'oyagaliza mukakitaawo lutta nnyoko. Ekyo kimanyi? Nze siri mulalu. Era buli kye njogera nkirinako obukakafu n'obujulizi. Bwe mba ndi mulalu, nja kuwaako ensi ku bukakafu tulabe.
okubagamba ndi mulalu nesuubira nnayogeddeyo ekyobusiru kyonna ekiyinza okumpisa omulalu oli yali yeewolereza eriyo omuntu atannumya mutwe olw'okuba ayagala okkweka ensobi ze ayagala ayonoona erinnya lyo naye ekyo tekijja kusoboka kubanga ensi emanyi ekituufu togenda lwanyisa nsi yonna amaanyi g'abantu g'emaanyi kyenyinza okugamba abantu kakati brown sugar obubaka ki bwowa abantu abali eyo naddala abakyala kyenyinza okugamba according to the situation nze gye mbaddemu nti I had sacrificed everything for my man noosuulawo buli kimu kati obubaka bwe nandiwadde omuntu yenna ali eyo omulabi waffe omulungi oba omukyala ali eyo teweevangamu tambula mu bulamu bw'omulala ate n'ekirala ng'oli eyo ng'onyigirizibwa ng'oyita mu mbeera gye mbadde mpitamu okubwa like you have that rejection tebakwagala bakusosola bakuyisa bubi ovumwa tosiimibwa bambi teweekubagiza tewetta oba tewejja mu nsi kuba tomanyi kiri mu maaso